Ah, eh, nkomyewo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwenna abatulaba mu Uganda n'okwetoloola amawanga gali ag'ebunaayira, amannya gange nze Mugaya Faizo, ndi musajja muzannyi wa firimu era abagoberera firimu za wano eka n'ez'ebweru, ssebo mwendi mumumanyi Mugaya Faizo. Naye ku luno siri wano lwa kukaaba, siri wano lwaki, wabula nina ekyaguddewo. Mbasaba, baali mu kutunominatinga nze Mugaya Faizo ng'omuzannyo w'omwaka akusingidde okuzannya mu firimu gye bayita Aboonoonyi eya Butida, then ne firimu nga yo Aboonoonyi. Okulonda Mugaya Faizo, banaye nsaba mugende mu nominating. Nze ani atasaana award? Kenzo oleesa award, baani ne baleeta award, enze ani gwe mutayinza kulondako? Kakati okulonda, nsaba ogenda okola ekintu eki: genda mu ssimu yo, owandiikira message, owandiike CN2, oteekewo space, owandiike erinnya Mugaya Faizo, eryo mulimanyi, then oteekewo space, osindike ku 7197. Awo oba omaze okulonda Mugaya Faizo ng'omuzannyi ow'omwaka eyakuzanyira mu firimu Aboonoonyi eya Butida. Then kunominatinga, omanyi bimbuzaabuza, then okunominatinga firimu Aboonoonyi nga firimu yo ekunyumidde omwaka guno, genda mu ssimu yo era awo wennyini w'owandiikira message, oba kamapeesa oba smart yonna gwekakiteebeera nti simu, owandiike CN1, oteekewo space, oteekewo Aboonoonyi, oteekewo space, then osindike ku 7197, nga ng'awo omaze okunominatinga Aboonoonyi nga firimu yo ey'omwaka guno 2020. Banange, mbasaba mumpe obuwagizi. Mbasaba award ezo ebbiri tuzireete, firimu ebasingidde Aboonoonyi ne Mugaya Faizo ng'omuzanyi. Banange, abatagimanyi Aboonoonyi, ogendako ku YouTube n'ogirabako, obulango bwayo kwebuli, nayo firimu nga yo kweri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mwabali e Bulaaya, kuba biri wano mu Uganda. Bali e Bulaaya, musheyalinge wano, mugambe ku bakojja abali wano e Uganda, basenga, bajjajja, bannyinaze, bamikwano gyange, bafaani bonna nti bane tuwagire Mugaya Faizo, tumulonde. Era ennonda yeeyo bwetyo. Osobola nnyo n'okugenda ku www parlowood awards com, ojja kuba osangayo emikutu gyonna, award zonna nga bwe zitambula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mugaya Faizo, nsaba buwagizi bwammwe, si kalulu kali ak'okulonda okwesimbawo ku bwa meeya n'ebirala, kiri kyokka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.